Bannange tulekerawo okukolimira abatusinga. Waliwo olugero mu Shona Philosophy olugamba nti bless that which you want to get. Owanga omukisa ekyo naawe kye weeyagaliza ofune. Nti bw'osanga omukazi tugamba oli mukyala naawe ng'akusinga omubiri akusinga obulungi. Owanga obulungi bw'omukisa naye n'omuwa omukisa naawe jafuna omukisa. Bw'osanga omuvubuka ng'akusinga ayina emmotoka nnungi ayina famire ayina ennyumba. Owanga ebirungi by'omukisa naye n'omuwa omukisa. Kiringa eky'olusaagirizo naye kiyamba okubuildinga positivity and potential inside your soul. Nekikuwa obuvumu nti naawe osobola. Bw'owalana okeepinga backward and negative. Bw'osiima n'owa omukisa naawe ofuna omukisa opushinga on.